Toli mwavu ku Bukedde TV. Nkulamusiza, nkwebaza, nze Innocent Gusolwa. Lelo Good Friday. Munzikirize eyabasinga abakristaayo. Lunaku mukama waffe yatufiirira olw'ebibi byaffe. Lubamuteeka ku musaalaba e Calvary. Era ku basajja bonna baabuuza nti ku bombimbe w'akaani nga kuliko omubbi n'omutemu n'ebiki ne bagamba nti tuweeko oyo ne bamutta ne bamuteeka ku musaalaba. Lunaku lukulu nnyo gye tuli. Ninga sigenze nnyo mu ddiini kuba eddiini sigimanyi sigitegeera ndi mukkiriza bukkiriza. Nti waliwo abantu mu bulamu obwa bulijjo abatufiirira ennyo. Abakufiirira ennyo okulaba nti okula, taatawo, maamawo, ab'enganda n'abalala, abaabonaabona ne bakujjanjaba, walwalalwala nnyo n'ebirala. Waliwo abantu abakulu ennyo abafiirira bizinensi yo, bo nga tebafuna namu ne bizinensi y'ebeerewo. Waliwo abantu bangi abafaayo obufumbo bwo bubeerewo, bo nga tebafunamu naye bafiirira obufumbo bwo. Mu nsi okulaakulana mu kintu kyonna eriyo abatufiiririra ababeerawo ku lwaffe nga tafunamu naye ggwe ogende maaso okulaakulane. Abantu abo bakulu nnyo. Olaba bano ab'ensi baba bakulu naye ate oli yatufiiririra olw'ebibi byaffe. Nga sigenze nnyo mu ddiini mu kyonna ky'olimu noonya abantu abo ab'enkizo abafuba okulaba nti obeerawo okulaakulana. Totuukibwako bulabe ng'ate tolina ne ky'obasasula. Oluusi nga tobamanyi nabbamanya. Oluusi ng'omanyi naye nga tomanyi kibayitamu. Bakulwanirira kyenkana ki olyoka obeerewo. Bw'otooba Zuuli n'obatwala nga kikulu mu bulamu obwo, bizinensi tolina, obufumbo tolina, obulamu tolina, togenda kulaakulana, tebagenda kukuza ku muno n'ebirala kubanga teri abeerawo yekka. Wabeerawo abagamba tegusulwa mulekete mugoba, tegusulwa mwongeza omusaala, tegusulwa mukole kino, buli kalinaku babeerawo. Bakulu nnyo gye tuli. Toli mwavu, mutwe gwe mwavu.